Yo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mugamba mtia baganda nga kabuli yo kabadde kanji. Ulo lwaliro nsazeewo nkomewo tubeeko ne bitoogerako ebitintini. Munansonyiwamu nke mabegaka mbadde mbuzeemu okola oti. Yasi mbadde muko n'ebinsumbuwa. I'm sorry. Nenga mujje tube nga tukikwasaganya nize omuntu omu babiri basatu bana tube nga tugenda mu maaso tutandike okukasuka. Yep. Mbalaba, assalamu alaikum, madamu Ali Magambi, assalamu alaikum, warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum, salamu, warahmatullahi wabarakatuh. Gwena mganda wangi yaka nega, takujesvira wezi ngo sharing a video, no? Soda tutaandike. Umulamo gulengira wagulua ungamba nti, butabo nizo kwe wala stress kumirimo. Yeah. But tubanji tu itamu stress, tuwete kako stress olusi, netuwete kako embira jitutari bademu. Wabula tugize ku kubanga lero tuchogira ku gwe na muganda wango sobola okuteeka ebutesi comment yo manso sobola okubanga njisoma ayagadde okubanga mpabula mu kwe wantu wonna osobola okubanga okiteeka yo nenga assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh mugamba mutya baganda nge bitambula bitya eyo gye muli kansubirenti mwe namuli bulunji na kigude ya gamint hi wendi nyo muganda nge madam prosi na gamba lero intuse buchari Madam Justin yena agamba jebaleko banaye jebaleko mukwano banaye wendi waneno mwebale nyo kubiranga muntu kako Madam Naluwega nagamba nti hello nenga mugamba muntu aba ba mikwano kansubirenti jembade mbade fine nyo nizo muntu mba biri basatu bana mbenga nyongera mu maso nokukasuka nakulwa lero mpisenzika Sisobode ita na munangwe salu ngobuli ujio tutedwa ukubira nga tuchukua saganya na inga kansubilenti ulio mjoli ulifaini. Gwene ya kanega tako, jasi vila uwezi ngo sharinga video yano. Sedo atetuka kubantu abinjaul, ebinga etuka kubantu abinjaul, ebinga etuka kubantu abinjaul. Amanya ni dobozi sigala inze alwas umalu aliomie kaika. Noni yema, madam jasi nyagambi tubuli nange nina stressi. Mbulambo enseno mutambuli ya teni mtu wata ina stress, jasi wakubante woi no kuewa free. Mbulambo nobukiri za bugene necho chovira obu wade. Mbisele bisingato ina kuwe sivira kumbira. Nenga goi na mgana wangi yaka nega tako, jasi jangubu buzitu vile nga tuwa yamu. Niso kila dalampo zinga sinaba kugenda wala neto ndira haba na bali mgrupu sizange, abali mgrupu sizange. Ebireza sokeziri ku namba ya 82 e namba na jiruzinga olwensongezi mweza aliwo e namba eyo na jiruzinga munansonyira ddala nnyo baganda bange nkozesa namba kati esembyayo 32 esembyayo 332 ye namba gye nkozesa ya wabula munansonyi wabali mu group kubanga siri active enaku zino mbadde mune ebinsumbu wasumbu wa munansonyira ddala wa mikwano ya Nenga dalisi omuntu waiba ingide inbox yange sigana kubanga mudam. Nebaza Allah, olwaliro mfunye binje byokuyiga mpozi ne mubange tinirye mbadde mpitamu awe mabega. Mpozi atira ningiza ko kubanga nebaza ba mikwano abamberede omukasera katini awokimbadde mbetagiramu. Nebaza nnyo mikwano janga abali eyo abali Saudi, abali mu Dubai, abali ya Jordan, abali e Uganda, abali mu Abu Dhabi, abali Fujairah, abali Omani. Mpozi kutadina ba abari yesa kaima mwe naba naye mbeba za baganda bange kubanga mu mbere dona dala baganda bange aba kayingira Dubai abavude Saudi mpozi kutadina mu baganda bange bali Jordan kutadini baganda bange abari yesa kaima mwe na dala okusingira dala Mr. Bashir mulasa kaima kutumirira dala ne yanziza nyo muganda ange nainga embera yone nchamu eriwo ejja kuba eterira masaabo sababu sabi Allah benga atugondeza mu fenabuli omujali ku mirimo ejenja ulo Kansubirente dobozi liangiriva yu kiria ni wankubade music mpuri yanga ya gala ukubanga nsinga amanyi. Sababu sabi Allah benga atukule mbira fena buli omu wali. Sababu sabi Allah benga atukule mbira buli omu wali. Munansonyiwa muko mbade nkeza kukendeza ka music kano. Allahu Akbar. Madam Jasini abu abadai nechibuzo chabuza.
Ngenda kuba mpita mu comments za mwempola mpola, ngenda kuba mpita mu comments za mwempola mpola. Neja si gwe eyaka nega takubera obwezi ngo sharinga video so that etuka ku moto wenja olo. Twenga tugezaako kuba tuchikwasaganya. Amanya ne dobozi sigala inze Alwas Umal aliyomeka ogenda ku YouTube oteka mbotes Alwas wo oba Alwas Umal. Just berango subscribinga obenga unfuna. Gwe aine chibuzo choba webuza ndi wadembe kubanga nchikudamu butufu bwacho nga bwentekedwa okikudamu. Lero ngenda kuba nkona ku bintu ebyenja olo. Abantu abenjawulo abali muno mu Dubai abagezaako okuyamba kuba na Uganda mu mbeera yonna gye tuyiba tuyiseemu oba embeera ey'okubanga onyigirizibwa abantu kiba oyinza okuddukirako abamangu gwe wenna bakubye ssente zo bakubye ku mutwe wenna kompleyini gy'oyina okubanga oraisinga ngenda kuba nkugezaako okubanga nkubuulira ku gurupu ki gy'oyinza okubanga oddukira oluusi oba oli awo nga bulijjo sigibawa lwa nsonga nange nyinza okubanga ngitegedde leero naye nneebaza Allah nti buli kintu ekijja mu bulamu kiba kize n'ensonga lwaki kibawo ekiri gwe ne yakanega tako mbeera nga osharinga nina omuntu omu babiri basatu bana tutandike okusumulula ngenda kutandikira nga bulijjo sitera kusukka kiga bigambo byandikira ku visa ziko nyini nyini kwengenda okubanga ntandikira yep prices of visa eziva ewero zimiri de wakati w'olwenda n'olukumi mu ekikumi awo visa wezito wezitambulira kisinzira ku agency ki w'obeera ogize w'obeera ogye visa eyo wabula ngayo visa eri wakati w'olwenda n'olukumi mu ekikumi onjogera wakati w'olwenda n'olukumi mu ekikumi kisinzira muntu ki abeera akuguziza visa ya visa eva ewero nti tugeze oli Uganda oli Saudi oli Rudawa yeyo visa wetu weyimiridde Somo baganda banga wadi webuza tiketi ezidde waka, tiketi ezidde waka, bera munu alisi nobuta kisoka wansi wa lukumu lukaga. Bera mune sente ezidde waka, eziwe lukumu lukaga ujafuna tiketi ekuzi waka. Chegezo inzo jifuni ya kulukumu mbibiri, ujajifuni ya kulukumu mwebi satu, obo lukumu mwebi na, obo lukumu mwebi tanu. Au wakati we watu tiketi ekuzi waka ujao kujifuni na. Sogo mgana wanga ya galo crossing ango visa audio ingira waneno, tiketi inzo kubina ange ilimu kubeyi moko, lwansonga mpili. Nti waliwo omukyalo omu yabadde yakayingira awo wabula tiketi ye bagimuguzizzaamu okwo ku bbeeyiko. Osobola okusala n'oyingira Dubai gw'ava mu bitundu by'e Saudi, ava mu bitundu by'e Jordan, ava mu bitundu by'e Oman. Just lwakuba nti mitundu by'e Oman babadde airport yayo ebadde ekyalimu okwo crossed. Naye ng'ebitundu ebirala byonna babadde abaana basobolera ddala okubanga bayingira e Dubai. Era oyanirizibwa just lwakuba nti mubeeramu ebintu byeweetaaga omuli insurance, omuli ebintu bwe bityo. Omuntu akuwadde visa aba alina okubanga akuwadde insurance, akuwadde invitation byonna weba olina okubanga obeera nabyo. Oluusi abamu badde mwebuuza ng'ogamba nti invitation bulijjo nga tetulina kye tugimanyiiko. Gwe atalina ky'ogimanyiiko wava Uganda nga bagikusaba invitation kyenneekakasa. Ne wano ky'oba omanya nti invitation bagisabira ddala. Yeah. Mukasa Lawrence come see this Madam Fiona yabadde ya comment nze ekyo si kutegedde bulungi kicho tegeza okuyita Mukasa Lawrence ajing yera bile kubino nenga tugenda kuba tugezaako kubanga tuwaya wayamu ko mpola mpola butyabo tuyinza okuavoidinga okufirwa eminimo ja for stress oba olw'ebintu ebijja bitunyigiriza mu bulamu bwaffe bangi buli omu oli awo oyina ebikunyigiriza oluusi ebikunyigiriza ku mulimu obanga embeera ekunyigiriza evudde ku bantu abalala bobeera nabo oba abantu abakuliraanye oba oluusi abantu abewaka oba omwagalwawo oba abantu bennyininyini bobeera okolera butyabo oyinza okubanga okyewala ekyo y'ensonga olwaleero ginaali agadde tubenga twogera kuongera kuba nkona ku bintu bingingi wabula nga mbikonako kantu katinitini. So gwe na muganda wange alina ky'oba oyagala okuyisaawo osobola okiyisa through comments nja kuba nsoma comment yo so that tusharinga information ey'enjawulo mu baana ab'enjawulo buli omu abe ng'afuna ku magezi ga munne nyinza okuba ng'onneetaaga nange bwe bumu nga nkwetaaga nga woneetaaga nange bwe nkwetaaga teri mu bulamu bwa nsi eno atuukiridde ekyo kyo buli omu akimanyi. Buli omu waali yeetaaga munne. Nsaba busabi Allah fina teri mubaraka ku ebyo byonna byonna bye tukola era tuwa obugonvu ku wawe tubeera tusobezza era ne nsaba awawe obulungi obuli mu mirimu gyammwe abagiremu obubi. Mpozi era kye kimu ne nsaba abanzigiremu obubi obubalimu ku saidi yange era ampa obulungi obubalimu. Mpozi era nange abagiremu obubi obundimu abawe obulungi obundimu. Kye kyokakyoka kyenyinza okusabira Allah abenga atugondezaamu. Yep. Awo nneyo sigenda kulwayo nnyo. Sigenda kulwayo nnyo naye gwe na muganda wange yeetaaze okubanga olina ky'oyagala okubuuza osobola okubanga obuuza nze bagayi ninda omuntu omu babiri basatu bana mbenga nsumulula
Just be aware of sharing a video so that you can kubantu abinja all. Just be aware of sharing a video and you can kumuntu oyo goya galiza okubanga bimutukako ebigambo bya leero. Tubenga tugenda mpola mpola, tubenga tuchikwasaganya mpola mpola. Sigenda kulwawo nnyo nyinza okumalako edakiika zange nga nazo kazuka ne mala n'enziruka. Nyinza okumalako edakiika na kuwasatu ne mala n'enziruka. Wabula nga njagadde leero mbeeko n'ekyenteekayo. Sisobodde kufuna saalongo, saalongo nyamufuna nga buli lwakusatu. Nali nabasuubiza okubeerako buli Mande n'olwokusatu. Jasi wakuba nti embeera y'obulamu mu biramu ebikyukakyuka mu bulamu. Oluusi n'otasobola okubeera nga osavinga abantu oba oluusi okuba nga tosobodde kusavinga ggwanga lyo. Naye nga ngezaako nga bwe nsobola okulaba nga tukwatagana ffenna ffenna wamu. Tubeera at least updated mu bintu eby'enjawulo nga ffenna tutambulira ku mulembe gwe gumu nze nammwe. Waliwo abuuziza ku kikwatagana ku airport ye Uganda. Airport ye Uganda tusaba busabi Allah batuyambe tebeekyusa ng'ennaku z'omwezi lumu egenda okubeeguddwawo. Era nga tickets ez'enjawulo okusabayo kati zitundibwa. Ennyonyi zaalangiridde tiketi era weeziri abazirangiridde bazirangiridde. Abalangiridde tiketi bazirangiridde era weeziri. Ono ye madamu Fiona agambye nti the problem eri ku passport ye. Kozi ye andiba China passport ye nkadi. Bana ye mumi na baganda banga abali mu UAE, abali wano mu Dubai, abali mu bitundu bya Abu Dhabi, abali mu bitundu bya Ras Al Khaimah. Gezaako kuba nga at least ogamba boss wo aba asobola kutwala ku embassy yaffe e Uganda. Eri mu Abu Dhabi gyesangibwa. Abenga atwala akatabo ku embassy. At least olijisaringa obenga ofuna akatabo akapya. Mu maaso keyo gye bijja. Tetumanyi kikigenda kuddako naye nga baba sajja batulaga tulina okukyusa obutabo. Oba oli Dubai, oba oli mu bitundu byawo, oba oli mu bitundu byawo otekebwa okubanga okyusa akatabo. Olina okukyusa akatabo, kigeza nti obutabo buno batugambye bukoma mu January. Kigeza gwena muganda wange ndaba olina okubanga okyusa akatabo. Otwogera akatabo olina okubanga okyusa passport yo. Mwabali mu Dubai, genda bugenzi ku embassy yaffe benga okyusa passport yo. Abali mu Dubai, genda bugenzi ku embassy. Obenga okyusa passport yo nkiddamu. Passport eno eyinza okutwala kondo za dina mu ngalo 10 okubawo ng'efuna akatabo aka East Africa. Genda bugenzi osobola okugenda n'okyusa passport yo. Gwali ku visit visa ng'olaba tolina ngeri kijo oyinza kuyita mu airport ate nga ne test oba ne oluusi ne corona test ayinza okubeerera ow'ebbeeyi. Eshawujja abakola corona test ow'obwereere oyinza okugenda n'oyo. Eshawujja bakola corona test ow'obwereere oyinza okugenda n'oyo n'oyita ku boda ya Abu Dhabi. Ekibaasi kyekyo funa omuntu alina Emirates ID abe nga kuyambisa ku Emirates ID yo. Ku Emirates ID oba kuwaako kopi n'obeera ku ssimu nayo osobola okugenda n'okola COVID test oyo abeera waddira mu 5. Ku boda ng'oyitawo osobola okuyitirawo ddala bulungi. Nnyo n'ogenda ku embassy so that obenga okyusa passport yo gwe andaba. Bwekito bwekiri. Temwereme togamba nti ate bana iyo butabo temukaabakaaba nnyo tukaaba nnyo. Buli mbeera ejja eyina solution mbulamu. Katonda teri mbeera gye yatonda nga te oba teri kintu kya oba teri kugezesa kwakuleetera nga tujja kusobola. Buli kintu kyakuleetera mbulamu oba ojja kisobola era oba n'ensonga lwaki aba akireese era oba olina n'engeri ey'okukiyitamu. So mmwe n'abaganda bange mubeere nga abali okumpi wano eno ng'olina obusobozi obugenda n'okyusa akatabo ku before January genda bugenzi obinga okyusa akatabo kugenda obinga okyusa passport yo. Bwebito webiri baganda bange genda bugenzi obinga okyusa passport yo so that weewala ebiriddirira. Nzirayo ku mulamwa oguli waggulu ogugamba nti nno butya bw'oyinza okwewala stress ku mulimu. Wabutya bw'oyinza okimanyi bulungi nnyo nti nno abaana bangi balemererwa emirimu gyabwe oba bangi tusuulawo emirimu gyaffe wa stress. Nyinza okuba nga sikozesebwa kampani, nyinza okuba nga nkozesebwa kampani, nyinza okuba nga ndi mu mulimu ogw'enjawulo wabula nga mpita mu kunyigirizibwa okusaanidde oba okutasaanidde. Oba mpulira bulungi nnyo. Oluusi stress eyo yinza okuba nga gwagyereetera oba olw'abantu abakuli okumpi, abantu abakuliraanye, abantu abatambulira mu bulamu bwo. Oba oluusi gwe mwennyini nnyini nga gwe yeekuleetingako eyo embeera nga gwe agyereetamu gwe mwennyini gw'olinako ennugu nga teweefiiringa teweetegeera. Mu bulamu nze ki kye nnasobodde okuyiga? Mumanyi buli olukya tubaako ne bye tuyiga mu bulamu okusinziira ku biti bye tubeera tusisinkanye abantu be tubeeramu batuwa ebyokuyiga
oluusi oba abantu betuvaamu oba abantu betukolera bonna batuwa ebyokuyiga kyakuyiga ki kyenfunye mbulamu bwange munaku embale obubale oba mukabanga akatini kempiseeko ka emabega kyasobodde okuyiga kiri ekintu kimu nti omuntu olina okwefola free gwe mwenyini nyini neweewa chance egenda mu maaso n'obulamu bwo nobako ebintu ebimu byoba olina okwesonyiwa ebintu ebimu nobanga obireka emabega ekintu ekikustressing ennyo osobola okukiwa time n'okireka n'otapanikinga nti oluusi nyinza okuba nga mbadde n'ekizibu kankwa ekisample nyinza okuba nga emabega kawo mbadde n'ekizibu ng'ekizibu kye nnina kijja kunneetagisa just 5,000 5,000 ago nga naye ekizibu ekyo nsobola okuyita mu lunaku ne buzibu olwaleero ne bukyenkya nga we mbadde nzisuubira ssente zange zijja kuvaawo enkya wabula neesooka neeteeka ku puresha eno gye nneeteekako olunaku lwaleero olw'okuba nzeetaaga okumala ekintu ekyo lwaleero naye ng'ate n'enkya wookiwa obudde kisobola okuggwa enkya wabula gwe nga weerabanga atakyagala kukipushinga genda mu maaso ku lunaku lw'enkya buli woogezaako creating eyo embeera oba buli woogezaako okuteekawo force eyo oba olina ekintu ky'oli mu kwesiga mu bulamu bwo kikuleetera n'okusindikira omuntu message oba okukubira omuntu essimu gw'otaali kubidde nakukubira gw'otaali kubidde nakukubira n'otandika omunnyonnyola ebizibu byo kitegeeza ki nti mu bulamu omuntu olina okwewa tayimu gwe nga gwe ekiganye n'ogamba nti kino kankireke kankize emabega ate ngende n'ekigenda mu maaso buli wonaayiga okukkiriza nti mulimu ebintu ebimu ebigaana nga biganyirwa nsonga oba biganyirwa katonda katonda yabakiremeseza okuba nga kiri bwe kitonga we kirina okubeera singa mu bulamu buno mwe tutambulira nti buli ky'oyagala okifuna ndowooza singa teri akaaba singa teri mubbi wabula kkiriza nti w'oli awo oba ekyo ekizibu ky'ofunye olunaku lw'olwaleero oba okwo okunyigirizibwa kw'oyitamu olunaku lw'olwaleero kuliwo kaseera buseera era okiwa obudde w'okiwa obudde situka otambule gule obwongo bwo olowoolezeeko ewalala tosibiddwa nti awo w'oli oli mu kkomera ne weri bakkomera atulisi n'omusibe naye abeerayo n'essuubi babeera bamusalira nti atulisi emyaka 10 we giyitawo nja kuba nteebwanzira ewaka kyekimu naawe ky'obeerawo oyiteekamu kkiriza nti olunaku olw'enkya ogenda kuvamu eyo embeera sinakindi olunaku lwaleero eyo embeera osobola okugivuunuka bantu bangi tuyita mu bintu bingi nti olwaleero osobola okuba nga oli mulamu oba muganda wo naaba nga mulwadde ali ku kitanda nga gwali mumuwa essaala gwe katonda gw'agenda okujjulula makulu ki agali mu bigambo bino amakulu ge gano agali mu bigambo bino kkiriza nti nno buli katonda kyaleeta mu bulamu akireeta kirina ensonga gw'olaba ng'embeera ekususseeko olaba ng'embeera etandise okugendako mu maaso wekkakkanye sala busazi puresha wekkakkanye osale busazi puresha oba okitegeera wekkakkanye osale busazi puresha ojja kuvamu ekyo ekintu ky'olimu kati tukaka mbeera giteeka ati ku levo ndala tusobola okuba osobola okuba ne gw'obanja gw'obanja nga alina gw'abanja osobola okuba ng'obanja ddiramu bibiri ye ng'ate gw'obanja alina gw'abanja olukumi osobola okuba ng'obanja 5,000 naye ng'ate gw'obanja alina gw'abanja obukadde oba ekitegeera kyentegeeza tutambulira mu layifu ey'okugezesebwa tuli mu bulamu oba okugezesebwa kkiriza okwo okugezesa tekukutwala mu kibi ebintu ebisinga tuteekebwa okuba nga tubiwa obudde emabegako nzi nalinga ndi venjinga nga njagala nnyo livenji nti omuntu wankola ekintu nange mba nina okuzzaayo bati kiki kyensobodde okuyigamu ebyo byonna nti buli wookola livenji oyinza okuba nga okola livenji olowooza olina gw'olumya omu kumba ogenda kulumya abantu abalala nga 10 ate oluusi ne bw'otaali agadde kulumya kati so buli mbeera ejja mu bulamu bwo sooka ogiwe obudde giwe tayimu omanye nti ekyo njja kiyitako oba olwaleero kibaddewo enkya kijja kuggwa olwaleero kibaddewo enkya kijja kuggwa olina abalema bemulaba gye bali nga emikono gyombiri litayina but golowooza yava atya mu buto bwe okutuukaawo ku myaka egyo gyaliko ngaolusi akusinga gwe n'okusinga obukulu ye nga emikono ebiri tayina obanga waliyo ye ng'ayavula bwavuzi olowooza ekyokulya kijjawa yeeyamba atya so mulimu ebintu ebimu katonda byatuleetera mu bulamu nga tulina kukkiriza bukkiriza
oli ku mulimu awo w'oli weerabanga ggwe ali ku mulimu omubi ennyo. Ng'olina gwe weegomba, weegomba umalu ali ku mulimu omulungi. So ng'ate nange umalu gwe weegomba, nange ninayo gwe neegomba. Oba oluusi okubanga nange neegomba gwe. Jasi lwakuba nti tetuwanyisiganyiza bigambo, kumanya ki? Kumanya ki buli omu kyayitamu? Kiba kirungi nnyo okukonsalutinga ku bifo ku kintu ky'oba ogenda okuyingira. Ne weebuuza nti ddala kituufu kino nsaaniddo kiyingirira oba nedda. Sababu sabi Allah abenga buli omu amukulembera tusobole okuba nga tuyita mu mbeera eno yonna gye tulimu. Nabagambye ngenda kuba nkoona ku bintu eby'enjawulo mu parts ez'enjawulo, ngenda kuba nkoona ku bintu eby'enjawulo. Nabagambye nti waliwo groups, group oba group ey'abantu egezaako okuba ng'eyamba ku bannayuganda abo bonna ababeera babiddwa. Nange gurupu eyo nandibangi sisinkanyeko olunaku lwaleero. Nabagamba nti tuyita mu kusoomoozebwa kungi mu bulamu muno oba mu ddungu ku ddungu kuno kwe tuli naddala abaana abali ku byeyo tuyita mu kusoomoozebwa kungi nnyo. Wabula ate mu kusoomoozebwa okwo mwe tujja ekyokuyiga oba mwe tufunira abantu ab'enjawulo. Oluusi ababi ku saidi yaffe oba abalungi ku saidi yaffe. Tubeera abantu bangi abali ku layivu kuno. Ng'oli akola layivu n'ajjuza abantu n'aweza n'olukumi lw'abantu. But nga tomanyi background ye oba ne mu maaso gy'alaga nga tomanyiyo. Abantu bangi abatwesiga abatulaba eyo oli n'akulaba bulabi olw'ebigambo byo n'agamba nti umala onkwesize nyamba onkolere kino. Akantu kamu kokola ensobi emu. Ensobi emu eyenkana bw'eti esobola okukulemesa ekinene ekyenkana bw'ekiti. So mpabula mwe n'abaganda bange abatunula mu kamera oba bwe tukola kino ekintu eky'okutunula mu kamera oba bwe tugezaako okubanga tukwasaganya okubanga tuyamba bano abaana oba okubanga ffenna tweyamba oba tweyambagana nga bannayuganda bannaffe tubeeko n'ebintu ebimu bye tuba twewala. Oluusi nange mwennyini mulimu ebintu aliramu n'olaba nga bikuzinzeemu ng'oluusi tokyasobola kizza. Nkirabiddeko olunaku lwaleero nti nga oba tokyasobola kizza wabula ng'ate nawe oluusi waliwo embeera ebeekunyigiriza okugenda mu ekyo ekintu. Wabula butyabu oyinza okuba ng'okivuunuka todduka buddusi muntu oyo gw'obadde okulegana naye mutuuze butuuza mwogero. Oluusi embeera olulero eyinza okuba ng'eganye wabula ng'ate ejja kuba eteerera olunaku lw'enkya. Mutuuze butuuza mwogero okusinga okumubulookinga oba okumuggyako. Bantu bangi bakozesa erinnya lya Alwas Umar oba baana bangi oba abavubuka abamu ku bobe nali nkolegana nabo emabega abaali mu association yange eyo gurupu eyavaawo bangi bakozesa erinnya eryange ku ssaawa ya kati. Okitegeera bangi bakozesa erinnya eryange ku ssaawa ya kati. I never knew nebaza bwebaza Allah nti kale ninayo oluusi omuntu eyeegomba okubanga akozesa erinnya lyange wabula ate olikozeseza otya? Mulimu abantu abatandise okozesa oba ababadde bakozesa erinnya lyange mbukyamu. Waliwo omukyala omu eyamperezaako message ng'ayomba n'okuyomba n'agamba nti si egwe Alwas biki eno ennamba ndala bulijjo tukyatingirako eri ennamba kale ate wavuddeyo ate nalabye mwagabye eno ennamba nalabye ng'ate mwagabye eno ennamba ne mubuuza maama gwani bulijjo sikyatingangako naawe sikumanyi nakumanya. Ntanti mpe ebifaananyi byo ndabo basiegole wa Facebook si biki biki ne mugamba n'ebifaananyi byange bibyo sibigaba identity yange iyo sigigaba sigimma I mean sigimma. Nti ebifaananyi byange bibyo yenze oyo yenze Alwas yenze oyo yenze bulijjo gw'okyatinga naye ennamba mbadde nkozesa ennamba 2 eya 82 n'eya 32 mbadde nkozesa ennamba 2 eya 82 n'eya 32 wabula ennamba eya 82 nagiruuzinzeeyo sikyagiriko era yaggaddwawo. So omuntu oweerezaako message n'olaba nga si ku reply nga tokitwala bubi tokinyigiramu lwa nsonga ennamba yange eyo yo sikyagirina. Naye nga so embeera bwetu webadde kyayimiridde mu Dubai biyimiridde bwe biti ebyemirimu gy'emirimu giba gikyagezaako okuba nga girabikaalabikamu nk'oku ssaawa ya kati. Anoonya omulimu kiba kizibu nnyo okuba nga ogubulwa ate mpozi naawe ali ku mulimu oyinza okuba nga nsaali kuwagidde nnyo okugamba nti opape okuba nga ovawo oli lwa nsonga tomanyi wa gye ogenda tomanyi bulamu wa gye bugenda kuvuga nga bukuzza. Linamuko okupapa topapira nsonga topapira tofuuka bugubugu kyenyinza okuba nga nkugamba. Mbadde nkyagezaako okubanga mannyonnyola ku gulupu y'abantu abo abagezaako okubanga bayamba ku bannayuganda okubanga gwe oyina kyaliwo oyina agent gw'obanja ssente zo yazirya. Agent nga yali ssente zo wamusindikira ssente za tiketi yazisobola gikubookingira wabula ate nemutuuka nemufunamu ne mulemererwa okukkaanya ng'azikulaga nti azeegaana waliwo omuntu akkiriza ekintu ky'aba yalya
nagamba nti naye mu budde bwa kati sikina mumpemu ebbanga weriti ngenda kubanki kuwa obuliwo ate n'omuntu akoyisa akalimi akabi just contacting abo contacting inbox yeyo gobo inagobanja mu Dubai amaje weegali nange nga sinkanyeko lunaku lwaleero amaje weegali nga tojja gasasula ya dola 5 wabula gajja kufunira omuntu oyo obanja just otwabu we identity na location wawali ffe tuba tusobola okuba nga tumukunoonyeza then inoba nga omutuuka kunebaza abantu aba bakologa omulimu era mbeebaliza ddala ddala nnyo mwebale kubanga mukola omulimu etiriyo okugezaako kubanga munnunula eggwanga erinnya ly'omuna Uganda eribadde litandise okusereba eribadde litandise okubanga ligwa ku ttaka ekyo nkyebaliza Allah mwebale nnyo okubeera nga mutu alalisi mwewaayo ne mubanga muweereza eggwanga lyammwe newankubadde tewali kusasulwa ekyo tubenga tukyebaliza Katonda. Abaana bava Jordan abaana bava e Jordan musobola okubanga muyingirira ddala bulungi nnyo osobola okubanga oyingira abaana bava e Jordan osobola okubanga oyingira wabula ekyenjawulo ekiriwo kiri ekintu kimu kyokka kyokka ekyenjawulo kye tulina kiri ekintu kimu kyokka kyokka ekyenjawulo kye tulina kiri ekintu kimu kyokka kyokka nti bantu wange abaconnecting abaana okujja wanene wabula buli omu ayina price yakubira nti oliwo waliwo ajja okujjako milioni 3 waliwo ajja okujjako milioni 5 wali ajja okujjako obubiri wali ajja okujjako ennya kisinzira ku gwe muntu kigubira weesize gubira okweseza era saba busabi omuntu oyo gubira weesize Allah mukutere mbaraka wabula kyenyinza okugambayo mu byonna at least before nga tunabakolegana na muntu nomu funa identity funa ebimukwatako funa ekifaananyi kye funa ekifaananyi kye womala funa ekifaananyi kye at least funa passport copy ye before nga tunaba musindikira sente oba okufuna ID either endagamuntu eyewaka oba eyawa ku bintu bisatu abeeko n'ekimu kubyo kyakuwa akuwe either ID eyewaka oba ID ye Dubai oba passport copy ebyo bintu byabakuwa bifunga tunaba kulowooza ku kyakubanga omusindikira sente. Madam Ellen yagambye nti nonya trusted shipping company eyinza okuntwalira ebintu kampani weziri nyingi wano ezisobola okutwalira ebintu byo naye n'agamba mbu Saudi to Uganda sijja kulimba okujjako nga maze kinoonyerezaako ebintu abatikakago okuva e Saudi okudda e Uganda ekyo nyamala kinoonyerezaako nkufunire ku bantu abayinza okugira kago awooli okutuuka e Uganda nyamala kikubuulizaako wabula kyo sikinaako idea saagala nkulimbe ya naye nga bwetu tukyayimiridde Dubai ensasage tennaba kubeera nnyo y'amaanyi nnyo tukyali mbulamu obweyagaza jjukira nabagamba nti no Dubai yensi ekyasinze okubeera ey'emirembe yensi weosobola okupambanira olwaleero nobanga tolinaamu enkya nobanga oyinamu olwaleero n'oluzibyanga okaaba wabula ate mu kiro n'okiyitamu ng'oli wasanyu nga ate ekya ku makya oli wakukaaba kwegamba ye Dubai leero osobola okuba ng'onyigirizibwa naye ng'ate wali ali obulungi nga munno gw'osula naye yali bulungi nga gw'ate oliyita mu kunyigirizibwa kwegamba ensi ya wano tetegeerekeka eri bwetyo naye alihamdulila tusobola okuba tugibeeramu era netugiwangaliramu nebaza bamu kuba kyeyomwanange mwena mwenaeyo gye muli nsaba busabi Katonda abe ng'abateera baraka mirimu gyammwe jasi ndi musanyufu olunaku lwaleero nti at least mbuliridde akabuliro ke mbuliridde ennaku ezo eziyiseewo emabega naye ne nkomawo nga nkyalinako abantu abakyanninze Ono yagambye nti I want your WhatsApp number yange esigala yemu yeyo yenyininyini 0589508332 ye namba yange ya WhatsApp gwe naba yagala okubuuzayo ekibuzo ky'obuyagada okubuuza nsobola okuba nga nkikuddamu mu butuufu bwakyo wabula netondera abo baganda bange bendudewo kubanga ntusaako saavisi zaizizamu ate n'oluusi bwe tubadde tufunyemu obutakkaanya nsaba busabi mukama abe ng'atugondezaamu mu ebyo byonna ebibadde bitusumbukanya oba ebibadde bigezaako okubanga bikuriyetingawo embeera eyo mpozi n'abo abagezebwako okubanga bayisibwa obubi mu mbeera yonna ebaddewo k'emabega lisi abamanyi personality yange mbasaba era nga mbeetondera mu nsonyiwa ku byonna ebyali bibaddewo k'emabega tugende n'obulamu mu maaso nsaba busabi kyekyo kyokka kyokka kye njagala tubenga buli omu atambulira mu bulamu obweyagaza era obwessanyu nsaba busabi Allah abenga atutambuliza mu bulamu obweyagaza era obwessanyu.
ngenda kona ku mirimo ya mirundi esatu kwena abana bano bachasinze okuba yefe abakola abachasinze okuba tunyigirizwa omulimo ogusoka ngenda tandikira kusaidi abana balenzi omulimo gwengenda okutandikirako gugenda bera gwa abana balenzi gwe mulimo gwe Twitter ogwa construction bana banji mwaleti wa campus na dala omwali Middle East yenga basinga ye yabaleta ngabasinga Middle East ye yabaleta kucheyo kuno abasinga nga Middle East ye yabaleta kucheyo kuno abali mu construction abana bachasinzo okubanga bakaba wabula ngenda kugamba ye kintu kimugo ina muganda wange andaba omulenzi ndi kumwana omulenzi gwe ali mukunda bakusawa yakati ngoli mulimo gwa construction chenyezo kugamba kiri ekintu kimu embero yo yitamo lunakulwa lero oba okunyigirizibwa ko yitamo lunakulwa lero banji batuba banji batulimba emirimo naingirira wano ku milioni mukaga nganzigide ku visa ya miezi 3 tekwaliko sente za kusula ekyokulya baki mpanga ekyokulya baki mpanga wabula saina ku kwezo sente tekwaliko mulimo milioni mukaga zibandetera milioni mukaga zibandetera nsirikirira namu olusine nebuza obobulamu bwe tutambulira mu tulaga ludda abanditira milioni mukaga wano okuja Dubai okuva Uganda nga tekuliko passport tekuliko airport clearance wabula ate n'omulimu tegwaliko muntu eyandita n'okusula teyambalirawo okusula yandaga nti ajja kummanja ez'okusula lwaki nkugamba ebigambo bino gwe muganda wange ndaba ali awo ku mulimu ogwo nga gulaba otuuse ku kisenge ekisembayo nga weevuma omuntu eyakutikka n'akuleeta n'akuteekako ogwo omulimu gw'oli mukola ku ssaawa ya kati naatleast ng'osasulwa akasente ko ne wekabeera kati baana bangi batulimbye emirimu oluusi ne batulimba ne ssente ze batuleetera wano eno nagenda okizuula ebiseera bye nayingiriramu nga visa ya visiting visa yali wakati w'olusanvu mu ataano n'olwenda visa ya visiting visa yali wakati w'olusanvu mu ataano n'olwenda tiketi bampa one way yali fly Dubai my first travel yali fly Dubai ne missinga flight ya fly Dubai ne baddamu ne bansaba milioni emu gyesaba lide ku milioni mukaga nga bangamba bagenda rebooking enyonyi yange tebajiri booking abaddamu ne bampa enyonyi ya Rwanda era bampa one way ne bagattako dami ne ndio kanyingira ekyo bampangisiza mudeira akatanda mwebaso ko kumpangisiza bifonga sinadda satwa mukumpangisiza akatanda mudeira nali nsula kazimbe kibaita akadayana abasinga abali mono mukamanya akazimba akukakadiwa nali nsula kazimba akadayana wabula akazimba akakadayana kwali kujude kibaita ekiku nali nsula mu Tamino 3 akatanda nalinka sasula dina mu 3.5 je mitwala 3.5 je waka zisente zinalinka sasula wabula nga nsula mu wakati mu kweta kula olusinga nemirirwa nokwewa kanengenda ku bridge kwa ova ku Diana oyambuka boti waguru waliwo bridge eriwo eya gorodisu ku basi wezi parking nga unaimiriranga awo mukazebra ko mnaimiriranga awo mukab bridge bulichiro nentunuri emoto kezi veri neno ngazembala lwansonga nemedde okwebake waka wabula nga ndi mwana w'omuntu eyakira ku machani ensasula millions mukaga nga nzija ku ddongo okutali mulimo okutali ki muntu eyantika namalako emyezi 3 nga sinaba nga ndi wakati awo nonya omulimo wabula nkira ku machani enfuluma kira ku machani enfuluma ekiro nenzija nenerabiranga filimu zange nga nsasula ka upcom no watch kena sasulanga nenerabira filimu zange olumanga nebirira oko ku YouTube
Omwa mbuziza nti wa missing a freight za Afrika senti meka. Oluno mba nyingide milioni musanvu. Wabula olukumi olo salu bala lwa nsonge mo babili. Ntikali nandiba wena missing a freight yali nsobi yange. Nja jifule nsobi yange lwa kubadne wankubade yali my first time to travel. Nimugeza koku wa chifana nyigwe muganda wanga. Eyeraba aliyao gwengolaba otuse kuchisenge echisembayo. Wanuogeno kumanyira nti ate waliyo mwana ali obubi n'okusinga kugwa ali ku mulimo gw'onyoma. Comparinga construction we waka ne construction wa wano. Wewetikiranga akasaniya wano ak'omusenyu ne wankubadde oluusi okolera mu musana. Naye ng'ekiwajjo okimanyi nti olina okukolera mu musana. Sigenda kuwa magezi gadduka ku mulimo obogo oba ku kansolinga ku mulimo awo woli. Wabula ngenda kuzzaamu amaanyi at least agakola otuukeko w'otuuse then olyoka oveewo. Dubai gye nzikiriza nti omukozi alina freedom ye. Gwe omukozi singa omanya amateeka agakufuga. Singa gwe omukozi omanya amateeka agakufuga, wallahi ojja kutambuza obulamu bwo watali kunyigirizibwa. Ngezaako kulaga wa gye nava, omulenzi gwe nsookedde kugenda kwogera ku mirimu gya mirundi ena. Nsookedde kumu abali mu construction, wano nno nja kuvugiramu ne bakkiriina. Wamu nammwe abakola ku airport nga ba looda. Weba namala okusasula ssente ezo miliyoni omukaaga ntuuse wano tewaliwo tekwali koza kusula tekwali koza ki. Wabula omuntu oyo yankwata nandiyita mu ddeyira mwe nali nsula ku kazimbe kadaya naba ndaba be natandika nabo life eyo asolinga mundaba mukimanyi. Wenava mu nga mbutufu ebikubi byali binnemesa okwebaka naddayo ne ngamba omuntu eyandiyita ne mugamba nti embeera eri bweti ne bweti ne mugamba nti mbutufu mpita mu kunyigirizibwa mbadde nkusaba onnyambe onkyusize wawe embeera. Yangamba okay, komawo ojoswe wano na esente lize tuwade tuwade wali badozi malayo kale chobo chiganye. Ndina mbisatu matanu zi yali awade. Nangambe chobo chiganye ojazi sasula. Uwe ya gala kujatani kasula wano guwage ndo kwe sasuli ya ugu na umwezi nja kusasuli na umwezi ogudako. Amazima matufu nalisi na uintandikida. Abana mamu kumwewe nasuma na abu. Mocha jukire mbuzi jinatambulanga na yuko somero. Abana mamu kumwewe nasuma anga na abu. Embuzi yantaasaako kinene kuba nagitunda emitwalo gyali 17. Aka akabuzi ke natambulanga nako ku ssomero. Ebintu ebimu tubyogera ng'oluusi biri funny. Wabula ng'ate eri true story mbulamu bwaffe. Oluusi nga naawe ekintu ky'ennyumya gwe naawe kye wayitamu. Kyandeetera okubanga ntunda n'akabuzi ke nali nnina ewaka. Ng'ate ssente ze ntunze eri nzireeta nzongere wano. Nzijjawo ekintu kye nalina bifo. Nazo ze najjawo eri nzireete nziteeke wano. Ng'olowooza obwo bulamu bututwala ludda. Nti nagira ssente endala ne nnyongeramu awo wakati ziwezi omusanvu nzizeeyo wansi ntundiddewo n'akawoozi. Wabula nga ku ezo ssente zonna sifunyeeko mulimo. Nzijukira ekintu kimu muntu eyandeeta. Imeze satu nga jimaze okuyitawo nali mu mwezi munaku zange zisembayo nali training life guard mu Jumeira abamanyi kiti beach weri nali training life guard mu Jumeira nyamuzi galirewo kawo nali training life guard mu Jumeira munansonywa mu ko baganda bange nyamuzi galirewo ku awo. Je nasangira omuntu omu nangamba nti omanyi waliwo omulimo gwe batunda mwalukuzi. Yangamba nti waliwo omulimo gwe batunda mwalukuzi gwakwe ya poti ogenda kubeera okulanga looda. Biri webitinaabi nsomera. Yambalira nti nina okubanga nfuna miliyoni emu emitwalo abiri nga salale wange. Wabula basic salary nangamba nja kusayiningira dira mu lunaana gye mitwalo kinaana egyewaka. Wabula nga nzigwira mukamu abiri nga ngenda kukolanga looda kwe ya poti. I was surprised kuzi gwe omulimo gwe nali nnoonya. Nga ngamba muntu akola ku airport utekibo kubanga ufuna sintu ja kubuwe bwe kitibwa biki na kwati kubo ningenda ku airport ningenda ku mwalukuzi gayo mulimo yali agutunda dira mu lukumi. Wabula nagenda nze manyi
nti omuntu kasita obeera ne ssente zo mu ngalo, banayo essente zirina weekoma. Nagenda mmanyi nti kasita mbeera ne ssente zange mu ngalo omulimu mbangulina. Nti nze bwe nzija ne kashi wange ddira mu lukumi omulimu mbangulina. Nadda w'omuntu eyandeeta gwe sitasobola kwogera. Walawe nadda w'omuntu oyo eyandeeta wano e Dubai, namugambamu nti mbadde nfunye omusajja atuna omulimu agambye bw'ati ne bw'ati, enkya interview enkya lwe nnina okugendayo. Nangamba nti nze sente ngenda kuwola buwolizi. Sente munaye ze mwampa, nazibookingamu visa buli gy'onza kusasulira okusula, nza kuwoozibwa ebyokulya. Sente z'oyagala ngenda kuwola buwoozi. Nti ye. Yampola ddira mu lukumi. Olwo teziri kubiri ziva ku miliyoni ziri ezaayonooneka, ez'emabega nga bwe mbibagambye. Teziri ku miliyoni omukaaga n'omusobi oba omusanvu. Bagambye n'akabuzi kange mwe abali ku abanda banga ebiseera ebyo bwe twasomanga nabo, ako nako we kaagendera. Ngezaako okulaga wa omuntu gy'ava, nawa omuntu gy'abalaga, nawa w'oba oli. Oluusi ffe abeesibirako embeera eyo embi gye tubeera tuyitamu, ffe abagyesibirako. Nga tulina olina kwezuukusa bwezuukusa oba kuzuukusa bongobo, n'ova ekintu ekimu n'ogamba nti mbutuufu kino nkitadde ka ŋŋende mu maaso, nga totululidde banaayogera ki banandaba batya. Nagamba lwe yampola ssente muli mutima kyali kinnuma era nakubirako ne mukadde. Ebiseera ebyo abaana abasingayo tubeera wanene okubyeyo. Aba agents abatuleeta batandika okubira bakadde baffe ne babagamba kasaba agent aba alaba ng'atandise okulemererwa oba okulaba ng'abuliddwa omulimu gw'agenda okuwa, atandikira okuba akubira mukadde w'ewaka n'atandika omugamba onootakyayagala kukola, abeera mukulu, abeera yangamba mbeera ku biici na bakazi, mbeera mu bakazi bazungu. Olwo nalina omukyala yalinga ntraining, yali foreigner nga bakyala bukyazi wano, wabula nga ntraininga ku Jumeira, nali ntraininga lifeguard ebiseera ebyo. Angamba nti nze mbeera eyo bikibiki eva mbeera ku beach. I was so like ningamba obulamu nga ndaba ntuuse ku kisenge ekisembayo, wabula ate nali omulenzi omuyiribi, nali omulenzi akkiriza nti embeera leero egenda kukyuka olunaku lw'enkya. We nagendayo nagenda ne ssente zange ddira mu lukumi. Kyekiri kye nabagambye nti ssente y'omuntu erina w'egenda okukoma. Ggwe wenna muganda wange ali eyandaba, osobola oyingira Dubai ne ku 2,500,000, osobola oyingira Dubai ku 2,000,000. N'ofuna omulimu ogukuwa 1,500,000, 1,400,000, 3,000, 2,000 oba akamu ekitundu nga wayingirira ku 2,000,000. Just buli omu ayina omukisa gwe. Buli omu ayina omukisa gwe, tokompeyalinga mukisa gwe kugwa muntu mulala. Togamba muganda wange yagenda n'afiira ku kyeyo, nze sijja genda, gw'oyinza okujja n'ofuuka bino gy'owayo kyeyo. Ng'oluusi eri yali saddaaka ye Katonda gye yamuwa, y'oyo obulamu bwe bwategekebwa okubeera. Y'oyo yali yategekebwa kufiira awo, y'oli yali yategekebwa kubonaabonera awo we yabonaabonera, so gwe tekikulemesa kubanga ojja n'oyiiya. Dubai yensi gy'osobola okuyingirira ku layisi n'obeera successful. Ate Dubai yensi gy'osobola oyingirira ebbeeyi n'olemererwa n'oddayoeka. Just buli omu ayina omukisa gwe. Veewaka ng'osabye Katonda, omugambe ayi Allah, nkusaba onkulembere ku wa gye ŋŋenda era onfuule omuwanguzi. Era onfuule omuwanguzi. Kyekyokka. Bye bintu byokka byokka bye tuba tulina okusaba Katonda. Nkyali ku story n'abagambye ngenda okwogera ku mirimu ena. Nkyali kumwe ba cleaner n'abali mu construction, abaana ab'obulenzi nga sinaba kubuuka genda ku y'abaana b'abuwala lwa nsonga ni mwana mulenzi. Life leero gy'oyitamu ye life gye nayitamu, ye life oyo munno gwe weegomba gye yayitamu nk'emabega. Teri birungi bigenda kuva buvi mu bbanga bijje biggwira, ate sinti buli ky'oyagala ogenda kifuna. Tuba n'abantu oluusi be twagala ennyo, wabula oluusi ne tumala ne tubayiwa nga ffe ababeeyiridde. N'olaba nti nze yayiye gundi takyasobola kudda mu mikono gyange, oba ggwe okuba nga ggwe eyeeyiye oba okuba nga bakuyiye okkiriza nga defeat mu bulamu, n'ogamba nti ate katika moving on. Sinti awo w'oli tosobola kuvaawo olunaku lwaleero, osobola okuvaawo. Today is your future. Leero ky'okola mu lunaku lwaleero kijja kusasulwa olunaku lw'enkya.
Makulu chigenkuwa mubino. Natuka kumulimo wali ku interview bali bakulira. It was a walking interview. Mwabali mu Dubai mubimanyi. Walking interview ye interview company jerangirira nti lero ba Transguard irangiride oba lero Daroske irangiride oba Danati irangiride ne bagamba nti lero tuinayo walking interview wabuli omu omu Nigeria omu Uganda omu na Kenya omu chi ngajja kujjo mu Pakistani ngajja kujjo kola interview eyo oluusi ku bantu 10 ngabagala ka bantu 2 oba 10 zizo interview ze tuita walking interview mu Dubai. Makulu ki agali wano. Bana bali banja abali bamuwadde omuvubuka kisente kimmanyawo yali awezawo n'emitwalo ejuwere esatu. Kwa bali abantu banji nga buli omwamu jjako lukumiro kumi. Sente zange nazirina mu cash wabula saina CV. CV gye bali baagala yali ya jeno erepa. Nalinze sigirina. Ng'okuyingira mu main hall mwe bali ba interview wingira nga kikwetaagisa okubeera ne CV nze saagirina wabula nga nina sente zange mu ngalo. Wabula ate nga abalina CV mwalimu abataali na sente nga beegayirira bwegayiri zinganza alina sente siina CV. Femmiri waliwo eyali alina sente nga talina CV yeyali nze. Wali ye yali alina CV wabula nga ate talina sente. Omulimu nga femina gutulemera awo nti nze naze saakoze CV omulimu gugenda kunnema. Oli yazi akoze CV wabula nga ate ye talina sente zigula mulimu. Wabula wano wegambira nti buli muntu mu bulamu alina omukisa togezaageza mukisa gwo ku gwange. Omukisa gw'embwa teguyisa mbuzi mu malagala. Kansubire nti munfuna bulungi. Balinde ko tobakkiriza yingira eno nga nkyali live. Mutegera ki kyengezaako okubalaga? Tuwekompeyalinga ku muntu mulala buli omu alina Katonda kye yamutegekera. Navaawo nga nina omulimu nga ne ssente sizisasudde but just kwali kyali kisa kya Allah na kulukujjukujju. Totuuza bwongo obwo just gwe mwennyini kozesa obwo obwongo obwo bw'oyina. Osobola okuyita omuntu kulitalaba. Nga kutunulidde bwatu wabula Allah n'akuyisaawo n'omuyitako nga atakulabye. Nayingira mu molo mwe bali ba interviewingira nga omukozi waawo bulijjo akolawo. Neefuula amanyi oyo wa security ne mubuuza ekyo ekiriwo. Ssebo lera abaana bazze bangi. Ne mweyogerezaako ne mugamba ssebo lera abaana bazze bangi. Basuse namba ya luli biki ne mwe nangamba ye munno edili namba efuse nene kati nga kyentegeddeko kampu yali kumpi kampu ya Dalusko eri kumpi na akasawe wano kudwali we bali ba interviewing na mabakozi bitwakolanga nabo wano kudwali we ba interviewing la au wakati wali we kisawe wali we wali accommodation zaabo kati mu ono mukulobera kubali nga abagaana okuyingira nziwe nafunira chance ne nyingira munda nga sina CV munda bali baagala yo ba CV. Natuka abana bonna batudde nga nze ayimiridde nze kanali sina na wakutuula omusajja nansonga mnangamba what is it nendio kanjagala okwekutika kwe kumpa akatebe. Mukumpa akatebe yali ayagala emabega ku CV zaffe tuwandike about your country, write about your country. Yali interview esooka nga ku CV emabega olina okuwandiikako. Nasaba omuvubuka yali aninaanye ne mugambo bayinamu CV endala yonna yonna. Yampa CV ye najikulako kana akafananya ko mu maso nampaka nampeche ekintu kyemabega wabula nga ne peni sigirina. Omusajja nangamba ne yambuuza buzibu kine mugamba sina peni. Yali HR obaba abakozesa interview nakwata peni najimpa yajija mu nsawo ye najimpa nayingidde nga sina CV wabula najagula mulimo nga balina CV babaganya okuyingira olwokuba agent yabalisi talina sente eri yali just a walking interview nga kasawo ebeereramu oyingira. Mukumaliriza okuwandiika empapula ezo batandika ozikuŋŋaanya nga bagenda eri batandika ozimaakinga bamaakinga bagaba makisi bamale babaleetera obupapula obwa feeling twali tufiringa ini ng'abaana ng'omwana wa nasale feeling ekigambo okijjuzeemu leeta ebulamu okole ekigambo ye yali interview
nali ku interview ya ba roda ngangenda kufuka roda ku airport bwe batu ko kudizaliza tsinga CV yo baina gisomene mu maso wabira akafana nyu wabira na manyago wabira email yo ne number yo nze yo CV sajirina wabula omusajja yanda banga muwechi papula kyecha nyamba mukusoma bonna bonna abagudde nga babafulumya abayisenga basigala munda bambuza ate gwe ngo sigadde wakati awo kicho musajja ne muganda kuwadde CV yange olanze tonsomye nambuza gwa ne mugamba yenze Saula Umar ne mugamba tonsomye nangamba nangamba jango ite muzino CV CV zinononye mu CV mbutufu CV zali nyingi nanonya ako nenonya olwamala nangamba kale bileke tula walinampa olupapulo olwa filling yali CV eyo kubiri yali interview eyo kubiri mususe interview esoka nga sina CV ngenze ku interview eyo kubiri ko ina okugenda wali signing offer letter mali mumufa abafirika abali bakopera n'obubuuzo obwo bali batuwadde nga bo bakopera na ku simu ngekigambo boya ajja kino onyamu leete ebulamu ku simu wabula ate ne bayita kitegeeza ati ng'ate waliyo nga ye yajjanga na musomesa asigadde wabweru talina kigambo kimulema kuwandika talina SPM mulema kuwandika naye nga ye yasigadde wabweru ba amacha ne tuyingira nafuna omulimu gw'essaagula nasaininga basic salary wange yasooka mu Dubai muno yali waddira mu lukaaga gye mitwalo nkaaga egyewaka basic salary ku offer letters bampeerako ne moro leta na gisaininga nga kuliko basic salary wa lukaaga woboga seko overtime na bichina bichi ni bakulaga nti uwezo olukumi wabula okuwezo obuwezo olukumi olo abantu abasinga babagamba nti oboga seko overtime bichibichi bajazi kusasula wallahi guba mukisa okuwa oyo overtime oli asobola okukubisa basic salary no signing obusente obutini no signing obusente obutini wabula omala okusigninga obusente obo obutini nakusuubiza overtime nti gwajja okuwa omungi overtime nakulemerera okuba omungi okubanga tojja mufuna guno tunuulira ssente za overtime wabula neweerabira basic salary gwoli mu kusigningira basic salary yabeera salaryo ye salary gwoyinza okukleimingira ne mu gavument nti tebamukuwadde wabula ebya overtime toyinza bikleimingira ojja kleimingira ssente ze wasigningira okitegeera then awo embeera eyo gwe tunuulira embeera eyo wagye nvudde wagye nzizi nga nkunnyonnyola naawe wekompeyaling ewa wakati awo woli nali looda nakuba lo ekyeyo kya looda nakikuba ebbanga eryawera mpaka lwe natuuka nga mmanyi kimu lwawo ensonga nali asolingako mu deira nabeerako essatu nga mmanyi life eri wabweru wa kampo abaana abasinga obungi be nali nkoleramu baali bajja direct okuva ewaka nga bajjira mu bikampuni okuva ewaka okujja okukola ku airport nga abaana abo tebamanyi na kyekiri wabweru wa kampuni ze basulamu abaana abasula mu alukuzi abasinga obungi abaana abasula esunapa abasinga obungi yewali bikampuni wewali bya accommodation eyo tebayina kyebamanyi tebayina kyebamanyi totali tebayina kyebamanyi omwana jidde ku visit visa e Dubai yasobola okubuulira omuliro oguli mu Dubai n'obulungi obugirimu yalozezza ku buwomi obugirimu yalozezza ku bubi obugirimu yasobola okunyumya nti Dubai eri bweti ne bweti naye gwe yagira mu kampuni n'omalamu emyaka gye esatu eina nga wajja omanyi kimu accommodation w'osula na mulimu gye bakutwala toyina kyomanyi abaana tulwana abaana balwana they fight okubeera okulivinga balwana nalabanga ssente zenkola amazima siina lugendo waje ngenda nali kubanga nkolera emitwalo nkaaga ssente nyingi zenninga zinafuna ku mulimu ogwo bansasulako emitwalo kinaana omulundi gumu salary wange yasembayo bampereza emitwalo kinaana batugwe subira nti oba okoledde emyaka ebiri oba ogifunyemu ki ng'okolera emitwalo nkaaga mbuulira gwe muganda wange ali eyo mbuulira
ndi mukugwe muganda wanga yeraba nti oli woli ofuna kitini ni wankuba dofuna emirimbo oba woli ngonyigirizibwa kolerere ekyo kyononya mu maaso osobola okituukako. Bana banji na counseling ila motai mojibulio moji alita subi ila kubanga nsobolo counseling. Bati na counseling andi mogumulu ansonga waweru jenda gama nyiyo. Nalimpiti deyo yenja uleri kumana jide mkampu ni najide kuvisiti visa. Ntu waweru jabala wagama ntiru nsaze ulu wa counseling. Waweru jabala gaba ama nyiyo. Abama mulilo chi oguli yo. Aba manyi buzibu chibo inzo yita mungo nonyo mulimu. Aba manyi buzibu chibo ugeno yita mungo visti visa. Mbadila mutokompe ya linganga mukisa gukugwa muntu mulala. Go ino mukisa munene nyomu bintu ebimu. Ate chiganye chileke chigende. Tuwe siba akombira. Nsobola okusula mu nyumba okutali masanyalaze okumala wiki namba. Wabulanga ate ndya nywa mberao. Nga gwalye ya ndaba tosobola kumanya nti wakaji nafulumye nasuze bubi. Nabagambe Dubai chechuchia sinzo kweka isala lenemi ni moje tukola. Nsobola kupostinge chifana nino gamba la omulenzi. Unumutu kako di. Nenga tomanyi chichi ndi mabega. Tomanyi mbela zangezi ndi mabega. Tomanyi chichi mpitamu. So, noyo gwe gomba ye gomba gwe. Sichi vyo kwe gomba na himanya. Ntadulisi gezako okube ila gwenga gomuntu. Lika gamba bosi wanga ntulugunya. Sisobola kuva wano ntoloku vantia chino na chino. Osobola kira kumacho raisinge voice yungo mudugavu. Ngo mufirika. Sikuwa moraro. E gezako kwe kalakasu wakulachi. Wabula mubamwe bintu olusi olumulu weta kukusitukano emirira kumavivi gabiri. Wakumagulu gabiri no waniko mkono no gamba ntilero ngenda. Today I'm going. Ngenda mumaso sigenda kudda mabega. Osobola okuba n'enkovu ku mutwe abana gye bali nga babakuba muli ku mirimu babakuba bosi wakuba akutulugunya kola buli kimu batu olunaku lumu lw'olisituka n'ogamba nti nedda n'omukwata omukono n'ogamba tokuba leero ndayira nti Allah ajja kukimanya nti bulijjo osirise busirisi ne woba toyina amaanyi at least kozesa eddoboozi lyo woba tosobola kozesa eddoboozi lyo kozesa action woba tosobola kozesa action. Funo omuntu omulala wali wakuyimiridde ku mukono gwo gwa kono gwa ddyo wabaaganye wali wakuyimiridde ku mukono gwo gwa kono ajja kujjamu embeera gy'olimu wabula teweesibira eva mabega osobola otambula nga nkyali ku kintu kiri ekyange nyingira gye nayingiramu wano n'embeera gye mbeddemu na kaakati wawendi I tried ngezaako okufuuka ekyo kinneetaaga okubeera. Bana banji tuita mukuso. Ebi tusomo za kudungu. Biebinji. Ebi tusomo za wano kudungu. Biebinji. Nga gonda babulabi tomanyi chiche nkwese munda muze. Mulimu abantu ababeera naffe nga basirikidde ebyama byaffe bingi. Nga waliyo mukazi watu. Waliyo musajja watu ali ku lusegere lwa Umaru. Amubeereddewo emyaka gyonna. Wabula nga ayita mukusomozebwa okunji. Olobula muze bwe muyisamo gwate oluusi bwatasobola kulaga nga gumala omulabira mu kiti kirala teri mbeera mu bulamu buno Katonda gye yatonda nga yakubeerawo olubeerera ate teri muntu ali bulungi nti ye ali bulungi yamalayo taliyo andi talibeerayo. Noyo golabanga akusinga aina gwe yegomba amusinga obolu singa golina bulungi nyo okula nokusinga koyo gwe yegomba naddo omuntu yampa sente ezo nga mazo okufuna omulimo ne mukwatira sente zeddira mu 10 n'ezimu wanga tamanyi nti nafunye omulimo waita wiki emu nga visa yange egweddeko etuse ku lunaku olusimbayo wali wabuli naku bbiri nampa tiketi. Yagenda mu bakago abali e Dubai mugumanya ogwo muze ogwo okugulira omwana tiketi ngogendo wakago namutike ebintu byo nabitwali wakaye nayongerezaako ku busente obutina okugulira tiketi bwe batu bali bakinkoledde oli ya booking ya booking izi tiketi enziza wakanga tamanyi nti nafuna omulimu wabula kampani bangamba gwereta bulesi passport yo jituwe waneeno biki
tugenda kukolera visa badire nyinga nenyingira mu university ya nnaku 3 nga mazo okumuduka ko mwekwese yatani ko kubira mukadde wanga masimu namuteka ku pressure namugamba omwana ya yunone sebichi yuno yangire ne university agenze kukali wali bichibagenda mukola bichi wabulanga nzama nchichi nalinjagala bwacho olunaku lumulu yaddamu okunda banga nzize wake uwo kunona we bintu byange namugamba nali nalina funo mulimo ne visa yange ino ya fulumi. She was like nangambo ino kusasula sente z'abandi ezabadde za booking de ticket ni nebuza kugamba gwe wali onsubirira mweyo mbeera omaze okunyononera erinnya lyange waka mu family gyenvaamu eyabakadde bange obagambye nga we nafuuka omuntu omulala nga ntuuse ku ddungu kuno tewampa chance eyo ku sente ze nasasula kuzeeyagaliramu nakati nikembadde neyagaliddemu nga nenoonyereza essanyu nakweyagadde okanzijamu kyovula banzi ku baana abendeeta at least omwana omuwa freedom ye tomanya waje abava na waje agenda. Tumanya uwaji abava na uwaji agenda. Bantu wanji abatu itirako ngama dala. Wabula jina atuka wagulunga. Gwe yaliamu yamba kusawa ya katugwa ino gendo mwega hili la kuyambi. Bebulamu metutambulida. Simanyo baicho kufuno mlimo chamo nyizo bachi. Nti yali angulide tiketi okude waka. Simanyo bachi amo nyizanze chokubanga nafuna omulimo nintandika okukola. Bino mbibanyumizanga istoro wa story gwe nyumya ali wakati tali mu friends tali mba agents tali mu ani wabulabalu wa Luganda obaba Luganda pati bwe bulamu mwetu dukira bwe bulamu mwetu tambulira wenzija chagwe ali mukola hawo sigwe ali obubi asembayo. Just inonya bunonya invude ntya wano wendi atengende ku kintu ekirala. Nonya bunonya ovude otya woli atogende ku kintu ekirala. Ekigendo kujja woli kiri ekintu kimu. Wekwate kisokirwa ke kigambo kiri kimu wekwate Katonda. Ofukamiro musabe akwerabize waje ovude. Akujukize waje ogenda. Akwera bize waje avude akujukize waje ogenda. Bifonga tonalowoza kucha sente sente temala byonna wabula omukisa gumala ebintu bingi. Ojja kuba mudde ofu yongo inawo oyitidde wojjo sanga umalu agambe no wali baagala omukozi nga wabadde towazze na kugenda mu interview eyo. Nga wabadde towazze gena mu interview wabula waze mudde ofu yote waze nga tewetegese na kwetegeka ogenda omusajja akuwe ofaleta. Ogenda okudda mu kampu ngoina offerate ononya cancellation genda ku joininga wapya. Ngogenda joininga wapya kitegeeza ki? Kiriza defeat mu bulamu ngo. Agreement kino nja kita kino nja kiva kati nja fuke ekyo kyenjagala. Gwali joli ali e Uganda ngo yagala okujja Dubai ojja kujja. Gwali Saudi ngo yagala okuvaayo okudde waka ojja kuddayo. Gwali Jordan ngo yagala okuvaayo okujja Dubai ojja kujja ero jabbeerawo. No matter what kasitukiriza nti osobola buli kimu kijja soboka kinsobola okugamba. Mula babaana bali mu security. Mula baba na bali mu security omo. Security mu bali mu mwego mbaba galo kumuyingira. I have my documents ziraganti naliko mu security. Ngo mulimo na Google dira mu kasambu. Nakola just omwezi gumu ne weeks 2. Na Google milioni musambu ne nkola yo mwezi gumu ne weeks 2 nali nkola mu mall nga ndi kuduka libaita Gentle Monster mu Dubai Mall. Mwena linkolida. Nga company jenkolida bajita Ask International. Habana bina linkolida na abamu kumwe kwe. Mwini nevi fana nyoda kwe FBI yange. Oja kukirio, oja bisa nga yungani mu security. I know. Mbela chi ababana jiba itamu. Nali nyimirida 14 hours. Nga ze nyimirida. 14 hours. Nga mu butuufu ne n'omuntu alina okundirizinga oba omuntu yalina okumpa break nga negayirira mwegayirira okumumpa. Addisi n'omalako n'olunaku nga tebamukuwadde agenda okuwa break. Ng'oyimirira tewali kutuulamu 14 hours. Nazimba ebigere natuuka ne ndaba nga nkoganzigwa ku ssente ze nasasula miliyoni omusanvu.
So ntibuli muntu gowe gomba na yaba akune ekintu kye yegomba ati wali ali mu security nga yagala kuvaya yingiro wa bouncer. Ali mu security nga yagala kuvayo agamba restaurant ya wali egenda kumpa. Gwali mu restaurant ngononya security ati wali ewa security anonya restaurant eyo muri. Bali bampa milioni 2 mwe mitwala 5 ngati kuliko transport kuliko wakusula ya decho kulia. Wabula nga nyambala masuti nyambala bulungi buli oluchi ankera ku macha nsibe tayiri yange ne fuluma ne ngenda gwo mlimo gwo SHT bwa batokolera mu mbeera akyofuna chenka nachi nga wensula nsasula usente meka transport nsasula sente meka uyinza okubanga ofuna akati ni wabula nga atoli bulungi n'okusingo yafuna ekinene. Balista bagaba sente bagaba 1,305 tebakusuza tebakuliisa okuliisa uyinza okuba mu bauli yayo break is it like that bauli yayo ranch nga tebakusuza tebakuwa transport nobala sente zogendo sasanya wakati nga wali yakolera dira mu 1,005 yezi zazifuna zonna nga tajje ku byakulya tajje ku transport sente zazifuna mwala ali zonna bamuwa mediko bamuwa buli kimu. Teri muntu atukiride mu bulamu era tugenda munoonyaayo musange yutaliyo. Kibabiri bafaza, kibabiri bamasheki, kibabiri bani basobya. Wabula kisinziira okkiriza ensobi ezo. Sagala ndwe ku live ya leero njagala mbe ngamba tanziruke. Wabula ngenda kusembyayo abantu bano wammanga abaana abakola mu mirimu gy'omu nnyumba. Basista bafe banyinafe. N'abaana abali ku faamu mwenna mutwalibwa mu ttulubali erimu. Abali ku faamu abalabirira engamiya mwenna mutwalibwa mu ttulubali erimu. Gwandaba olunaku lwaleero kkiriza nti mu bulamu bwo eryo si ly'ekkubo erisembayo gwe andaba. Kiriza nti mu bulamu bwo eryo si ly'ekkubo erisembayo Katonda agenda kutemera ekkubo owatali kkubo ojja kuvaawo w'oli ogende ku kintu ekirala. Ojja kuvaawo awo w'oli ogende ku kintu ekirala. Sigenda kulwawo lunaku lwaleero ngenda kubata nsembyayo byebino ebigambo byengenda okusembyayo. Nkuwa amagezi gamu oba oyagala okuyita mu bulamu bw'ensi ng'oli musanyufu. Sembeza, ekisooka sembeza omulabewo. Sembeza omulabewo ku lusegere. Oba oyagala development. Ajja kuba akubuulira ensobi eyo waweeri. Oyo atakwagaliza gwe musembeze. Ajja kuyambako okusituka. Oyo atakwagaliza gwe musembeze ajja kuyambako okusituka. Ekyokubiri. Kweka personality yo entuufu. Gwe omuntu gwandaba. Kweka ebikunyigiriza bikweke bize bali lagu omuntu ebintu ebyessanyu byokka byokka by'oyitamu. Kubanga abantu abasinga baagala tulabira mu nnaku. Kati ennaku gy'oyina gy'oyitamu toginyumya nnyo. Noonya bunoonya ennaku eyo givuddemu otya nga tuwadde chansi akutulugunya oba oyo ayagala obeeremu eyo embeera nga tomuwadde chansi ekumanya. Kiki ky'oli? Towa chansi muntu oyo ekumanya. Kweka personality yo. Kweka next step yo gwe andaba. Kweka step yo eddako. Kweka personality yo. Kweka gwe kweke gwe nga gwe omuntu omutufu gwe kweke. Tokiriza muntu kumanya. Nyo kisuse oluusi ffena ekyo tubadde tukikola nga nange nkikola. Tandika okukweka omuntu gwe weekweke. Ekirala tokuba muntu nnaku yo yonna. Ffenna tubadde tubikola mbadde ngambikola. Tokuba muntu nnaku yo yonna. Waliwo ayagala okulabamu eyo ennaku. Tomukkiriza kukumanyira mu eyo ennaku yo. Togimulaga. Ekirala tolaga muntu nnyo. Tolaga buli omu kikyozzaako. Ky'okoze ne ky'onaakola. Kiteke mu nkwawazo. Kyokyogere nga tokyogedde. Leka ekintu ky'okoze kye kyogere nga gwe tokyogedde.
nebaza Allah nti natandika n'abantu amakumi asatu kwabiri. Nga bashyalinga video zange bali babiri, but today nsobola okuyingira ekikumi. Plus, kitegeeza ki? Nti wansi omuntu utandikira ku zero. Naye ate waliye era nga yoli ajis viewings najirikinga not that abayagadde. Aku viewings nakulikinga oba nanyiga follow nti buli nako ayagala amanye ebigambo ebikuvaamu. Just leero ayagala okusoma kukuziise mu comments, wali ataddeyo comment ekuvuma lyessanyulye. Wali ataddeyo comment ese erinnyalyo wansi lyessanyulye. Abantu abo tuba nabo mu bulamu. But just believe nti omuntu otambulira mugwe kikyoweewa obulamu kyobuwa kye bukuwa. Ebirowoozo byo kyobiwa kye buku kibigenda okutwala. Teri dogeri yisilaji. Teri akuloga gwe yeroga weroga bongo. Bobuluoga mbabandoga. Bongo bubu babuli mkweroga. Chechintu chensubolo kukiriza. Kusawa ya katinchi kiriza. Teri muntu akutambuli lako. Wabula gwe mwenyini gwali mkwe tambuli lako. Bobuluolo oza gundi antambuli lako. Bongo bubu mazobulo kingira awo. Bubu mazobu tekake miguwa. Ntuwali ya antambuli lako chenvande mire lwa chino. Wabula kastokiri za antecho nchile mire lwa ansonga. Chiba dete chiteke duwa kuba. Ogena kuduka nebi genda mumaso. Wallahi. Sigena kuluwa wonyo baganda bange. Mbeba zio kubanga mwena mwela. Kujia sigi mbega ila kuchintu chimo. Mwena bugenzi ku YouTube channel yangu. Mwena ngoteka mo. Mwena bugenzi ku YouTube. Mwena ngoteka mo ilinya Alwas Umal. Mwena kubanga umfuna. Oba Alwas uo. Ujia kubanga umfuni. Dadala bulu njinyo. Mbeba za. Okubanga atalisi nsobolo kubula wiki. Namba wiki sebi. Nene nsanga ngamuse ya sobolo kubula ako. Alisi netuwele bibili. Tujia kubanga tuchukuba mpaka mwano ke. Mbeba liza dalabu lunji nyo. Mbeba linyo. Nsababu sabi Allah batele balaka mwunakula mwuluali. Ilaba wangaze kumini moja mwje muliko. Alisi na mwabaino buzivu nawe mwuma mwitamu. Ageze kukubanga abagonde zamu. Mbeba za. Nebe la uwezi ngo sharinga video yangu. Soda tebenge tuka kubantu abinja ulo. Mbeba za mwena baganda bange. Abageza kukubanga nesiga. Ulusi na mwabageza kukubanga mwuntele zamu laini. Mwukubo lini no kutambuliramu. Muna anso nyua. Mbeba denyigiri zamu uko. Imabega ku au. Mubanga iliseo. Mbeba zira ni nsaba Allah batere baraka mwena baliba isekumbula mubu wangine munyamba ubo kubanga ntuka kusaba ya kati wendi. Ngato ulusi na badisappointing nsaba busabi Allah ba uku ichisaje muli mubenga monso nyo. Mbaba vyo nabi nalinko ze viva sovi. Atena ni nsaba obulunji obundimu mubenga mubufuna. Obubia obundimu budde ebali erije muli. Atena nga chechimu nsaba nanga obulunji obulimu obulimu mwe mbenga mbubafuna mu obubi obubalimu budde ebali. Chechintu choka choka chenyinzo kusaba Katonda. Nebaza chintu chimu ntimwe bali nyo kubera nga eva muberako nitubanga tushyalinga ebigambo ebyamakulu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tudemo olunako olulala.